أز أز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abatulaba abooluganda abakkiriza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ku mulundi ogwaleero biiznillah tugenda kutubeera nga tutunuulira ku bufulumiro bw'ennyukuta ya za. Twatunuulira ku bufulumiro bw'ennukuta ya saadi, ne tutunuulira n'obufulumiro bw'ennukuta ya siini. Olwaleero insha Allah tujja kubeera nga tutunuulira ku bufulumiro bw'ennukuta ya zaali. Twagamba ennukuta ezo ssatu zonna zifulumira mu bufulumiro bumu, ma baina thanaya al ulya ne thanaya asufula, waggulu w'amannyo, wakati w'amannyo abiri aga waggulu n'aga wansi, nga akalimi, akatwe k'akalimi kazzeeko mu maaso, wewafulumira ennukuta ezo essatu. Ennukuta ezo essatu zonna zifulumira mu bufulumiro obwo bumu, wabula ekizaawula biba bitendo aga waggulu n'amannyo abiri aga wansi wewava ennukuta eyo eya zaali. Ennukuta eya zaali bwe tuba tugyogera tulina okubeera nga tugiwa ebitendo byazo, ebitendo byayo. Ebimu ku bitendo by'ennukuta eyo eya zaali, erina ekitendo kya safiiri. Bwe tuba tugisoma tugisiiya az, engeri nti gano amannyo ekireeta okusiiya okwo kw'ennyukuta eyo eya zaali, olw'ensonga nti gano amannyo abiri aga waggulu gajja n'amannyo abiri aga wansi ne gajja, ne wabeerawo wakati awo, ne wabeerawo wakati awo ng'eddoboozi liri sharp, liri kwegamba eddoboozi nga tuli sharpeninze ne libeera sharp, nga lisongoddwa bulungi, ne lireetera ennyukuta eri okufuna okusiiya okwo, ne tugamba nti az az. Ennyukuta eyo eya zaali erina rakhawa, weba efuluma oba ogiwulira nga efuluma, efuluma na mirembe, owulira nga omukka jarayani saut, yani owulira eddoboozi nga liyitawo bulungi, wa nafas, n'omukka nga guyitawo bulungi. Az, okwata bwoti noddira omukono gwo ku mwa, owulira omukka az az, ekyo bayita jarayani nafas, omukka nga gutambula bulungi ku nnukuta eyo eya zaali. Ennyukuta eya zaali eyo ya jaharu, obutafaanaganako nga saadi oba ne siini. Bwe tuba tugyogera owulira nga ekaluubirizibwamuko katini, kwegambe ewulikika bulungi. Bwe tuba tugyogera jaharun ewulikika bulungi, olw'ensonga nti eddoboozi lisooka ne likwatibwamuko nga lifuluma, ne tugamba az az az, ewulikika bulungi nnyo ennukuta eyo eya zaali. Nabwekyo ensobi ezikolebwa nga tusoma ennukuta eyo eya zaali kwe kubeera nga tugifaanaganya zaali. Oli n'asoma idha, idha zulzila, idha zulzila, zu, ekigambo zu izaali n'agisoma nga alumye akalimi, ekyo nno kikyamu. Ennyukuta eyo ezaali tulina okugisoma nga tetulumye kalimi abiri aga waggulu. Ebyokulabirako: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, idha zulzilatil ardu zilzalaha, wailun likulli humazatin lumazah. Zali. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.